Mwabale kwe kumira kumukutu ogwa Ugandan lifestyle. Zese gawa murishi. Watawanyizwa brade wa ulcers. Mneku wate. Yagala kusala mwili. Sukari. Blood pressure. Na basajja nga misenge. Bintu tebitambula bulungi. Dagala weliri. Ya abo. Na wabwili wegwanga. Tusobola okukolera delivery. Nitikutuukako. Kati wali wolu talo. Ataking sahari ya gudeo lalanga unu ya gudeo akujoze kamilion. Kati mumbela weti, saha yomuku bantu omu waka guno. Nogu wede, ababa denga munangi, tanywa guteka. So, mumbela weti yo, mubantu waza gula kentalo. Ni menta we, Jose Kamilion ya muga semu, ila nabako biyamurangina. Akatabi kaneno, kasasanyi, weyabade kumukutu kwa radio gumu. Era nga baba dene Crystal Panda mu interview yo na abalala nasobola okuwanda omuliro eri oli yasobodde okumubuuza ku kolaboye wakati we ne Kamilion nga ola kolaboye ne Kamilion ejja eriyo eteriyo ngo yugeza busu eriyo eri kolaboye nga na Kamilion lwachi nze manyi asaje yako ya no busungu mwana ka Kamilion ndako kaino mutimo omubi. I tell you what, Zemani. Era watankubira nja kujambi bagambe. Kendezo omutima omubigwe Kamilion nawe. Kati mumbera bwetyo. King Sahono abotunulira entalo za zaalwana kati ziwerako era kati awezezo omugugu. Naye kyawunyisa mu ntalo zonna zonna za zaalwana abantu abamu bali kusaidie. Majority bali kusaidie. Kati yatandikawo n'olutalo lwa bebe kulu era lwava ku listi. Jukira big size buli mwaka ekuggwako akola listi y'abayimbi abasinze okuyimba n'ebirala. Kati kuguna omulundi yateekamu King Saha. Ha, King Saha kwe kumwambalira era okukakkananga gye byaggwera amukubyemu akayimba kazaakayo akatraininga akatambula yali agera n'akakolera concert unfortunately anaalwala. Kosati ya sobo la kuwela o, uluvanyuma jiyakola na jituuma ebiseere ebyo. Bebe kuru nono, kili za gana, omwana nono ni wakubade, ya mwanu kwe hati ya mudamu, na ye akasajja karu anurutalu, okutuka ye karu gusa, irando zani katuka kuwanguzi. Kenzo, mwiju kila ebya Kenzo, ne King Saha, King Saha no kutuka okumusa babato, na mugamba jangu, yonna yonna gy'oyagala tuyimbire nze nkuyise jangu tuyimbe tulabe ani asinga. Otalo neno mujjukira nga batandikawo Federation King Saha yaliko saidizeeyo era bafunamu obutakkaanya awo n'okulwana kwaliwo kakkananga baneeno mutuufu tebakyasobola kubeera nga bazikwasa. Kati King Saha mu mbeera bwetyo wakati mu kusaba bato ye Dickenzo yamugamba oyagala bato tusobola okugenda mu ground mu nsi endala so si waneeno mu ggwanga erya Uganda. Lokakkananga Saha bingi nnyo byasigala awereekereza nga Kenzo amuyita mugeegeenyi amuyita muzinyi n'ebirala agamba si muyimbi ye ayagala bato wakati we omuyimbi ate n'oli ageegeenya. So ebino ebeerawo ebityo ye nga agamba nti Kenzo mu kifo ky'okuyimba ate atumira butumizi ate akola biki n'ebirala nga mubijjukira we byali. Olwo lutalo bwe lwavaawo recently abadde n'olutalo ne Khalifa. Khalifa nga agamba nti yasaba King Saha a drop ku kivuli kye ekyali awe wankulu kuku King Saha mbu ne yeebuzaabuza ne yeebulankanyira okukkananga agimu mmye. So mu mbeera bwetyo Khalifa naye kasita yavaayo era n'akumamu omuliro era byaweereza Khalifa aganaga mubijjukira newakubadde ne Khalifa teyasirika. Khalifa teyasirika yasigalanga aweereza omuliro ogw'amaanyi ng'era walangira King Saha obunanfuusi enkwe n'okweyagaliza yekka. Kati mujjukira olutalo lwaliwo wali eri kuwuma wakati wa King Saha ne Cindy. King Saha ng'agamba nange njagala kikwata mu mbeere nga nze akulira abayimbi ate nga Cindy agamba oweyagala kukikwata mu jjangu twesimba. Wakati akakalu lwakaaliwo munnange kaalaganga King Saha basobola okubanga bamusuula ettale kukakkananga abigootaanyiza byonna byonna era ensonga mujjukira ne Road Mayor yasobola okubanga aziyingira mu King Saha ng'agamba nze simatidde banzibye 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 nze president wa UMA
omutuufu kati walona olutalo yazikiza amangu abantu baali be basinze olukumamu omuliro omukyala Gabi Ntate yakuba oluyimbo lwa Cheza kati King Sahanga agamba nti engoma eno yakozesebwa yali ye ey'oluyimba lwe olwa Sarah Plesa so ng'agamba nti omukyala ono mubbi yabba oluyimba lwe oba kale yabba engoma ye kati wetuva awaawo gravity omutujju oyo naye newankubadde nti baatandika bonna era bamukwana ennyimba ezimu bazimbye bonna newankubadde video saha zisinga obungi talabikiramu otunira oluyimba lwa Wina taliimu swaga n'ebirala so era balina ne kolabo ze bakola bonna newankubadde era ezimu tezaatambula nnyo kutuuka matu gaffe kuzimanya naye yasobola okumwambalira n'agamba nti mmwe abamugamba nti agenda kwono n'obulamu bwe mumanye nti obulamu bwe bwayonooneka dda gwani akugambye nti bunayonooneka era bw'atyo n'agamba nti mumuveeko muviire ku ddala naye ng'omu ku be yali ategeeza yali oyo omutujju kati yasobola okuluma ne bannabyabufuzi era wanino yayambalira Asumani baswalirwa omubaka weeyo ebujiri ng'agamba nti ono yali emabega w'okwagala okuwera amayirungi jjukira omwami ono yazimba saidi zeeyo anakawuka era alinayo famuzi ez'enjawulo kwalimira amayirungi era ndowooza amayirungi zezimu ku bizinensi zeyeesigamyeko ng'oggyeko okuba endongo kati yalangira Asumani basalirwa obunnanfuusi era n'amugamba nti yali emabega w'okulwanyisa abalima amayirungi era baavaawo bubi nnyo kati oluvannyuma lw'okukola ekivulu ekyali successful awo Hotel Africana era ono mu extras waliwo ezitatambula bulungi naye amawulire gasobola okubanga gavayine galaga nti munnange ye yasigala abanja akasente ke kubanga yali yagamba nze njagala obukadde 10 kati ono yasinike yali ategese ekivulu ekyo yakanya kuwoza munne akasente ndiro kaganyeganyeemu okumuza ku wali eri ku mmeza batese King Saha nga ye akuba bukumi mmeeza agamba nze njagala ssente zange saagala kirala kyonna kati wetwogerera olutalo luliwo lwe lwa Jose Chameleone naye olutalo lwa Jose Chameleone lwatandise mwaka akatambika ennakulaze ng'amulangira omutima omubi n'ebirala kati ne Jose Chameleone gwalumbye alina entalo ez'amaanyi zazzaabeeramu mujjukira olutalo lweyalimu ne Bobi Wine awo mu kalulu jjukira yajja neyesimbawo ku bwa Road Mayor ne bamumma akalulu yajjira ku tiketi ya DP kati mu kumumma akalulu bw'atyo n'asalawo okubeera nga avaayo n'agamba wa ekyo kiganye kanzire mu ndongo yange era n'atukubira ddala omuziki okutuuka bwe yakola ekivulu awo erugogo ekya Forever kati mu mbeera bw'etyo yali yeemulugunya ng'agamba nti yasaba Bobi Wine kadi teyagimuwa kadi baagiwa Nabira Nagai Honorable yali omubaka omukyala owa Kampala aga Bobi ajjukire wa gye baava naye bw'abanga akikoze bw'atyo it's okay era ondoozo olutalo terwasirika ne lweyongerera ddala mu maaso newankubadde era Bobi Wine munnange mu mbeera embi kati ngono bwe yafiirwa omukulu we Humphrey yasobola okugendayo n'abakubagiza n'ebirala kati n'olutalo lwaliwaawo ate era still n'olutalo lwaviira ddala eri emabega olwa Bebe Cool Bobi Wine banonono baali nga bakyali wamu nga balumba Jose Chameleone ne batuuka n'okuba akayimba akafundula kitegeeza nti wadde olaba Chameleone ne Bebe Cool naye once baaliko abalabe n'abalabe Reddy and Weasel onono yatuuka n'oyimba akayimba k'abayuda olwozi yali akayimbirani era akayimbira Radio and Weasel ate nabo ne bamuyimbira akayimba ka sitaani olwozi ali gwe bali bayita sitaani yali mwami Chameleone kati mu mbeera bw'etyo yali yawanuka okuva ku kalina nga ye bwagamba eyo mu ggwanga era Tanzania we yadda waneeno obuyimba obumwe yabufulumiza abayuda n'endala nnyingi kati n'olutalo olwaliwo era ensonga ezo ne zigendera ddala mu kkooti lwali lwa Karamagi nga bafamiry bagamba nti Chameleone n'abantu be baakuma ku mwana ono omuliro eyatuuka okufa era olutalo ne lubeerawo kakkana emisango tetumanyiwa gye jaggweera kati era Chameleone y'omu yaggulawo olutalo n'eggwanga erimu ng'ababanja passipooti ye
ngabagamba njagala mumpe passport yange saagala kumbulira bintu byammwe era yagendera ddala okwekalakaasa ngabanja passport ye. So mu nsonga ez'enjawulo era zazzaabeeramu neza famire mweziri ono yasooka n'abaawo n'olutalo n'omukyala we Daniela Sabazineno ali mu ggwanga erya USA. Bano nno bafuna obutakkaanya era okakkananga ensonga zituuse mu mawulire omukyala n'anoba era okuddingana yeyembaga gye mwalaba. Era olutalo olulala lwaliwo akamiliyoni ne sipapa era nawo nno lwali lwekuusa ku mukyala nga kamiliyoni agamba nti sipapa yandibanga akwata mukyala we. So ensonga ezo zaabeerawo bwe zityo era ze zimu ku ntalo akamiliyoni zazaalwana abamu ze mumanyi. Naye luno si lutwala nga lutalo kubanga bano bali muntu omu. Bw'oba badde ogoberera performances za Chameleone ne Saha ebbanga eriyise emabega nga Saha wa performing ne Chameleone abeerawo sinti lwakuba bonna babeera babasasudde wabula nga Chameleone atambula ne Saha performance ezisinga obungi ebiseera ebyo bwe bamulanga wano Saha era ogenda olengeranga ne Chameleone azze ne Wizo bwe bamulanga eri era ogenda olengeranga nayo Chameleone akoze ki azeeyo nga balaga baawamu. Ate ono mbutuufu wadde bino bibeerawo obutakkaanya n'ebirala naye era bujja kukya nga bali wamu. Kati ejo sijja kitwala nnyo nga nsonga nkulu bano bali muntu omu era bajja kukwatagana wadde wabeerawo ebimu abantu basobola okubanga basoowaganyeemu bano bali muntu omu newankubadde olutalo lweyaguddewo wadde neyaguddewo olutalo ate kiraga majority bali kusaidia kati awo bannayuganda nebikusobera nze sigamulishi.